ngo ziringa mukaga zibagala okuteka ko nyo esira era kubagenda okusinziranga bakola enteekateeka ya budget eyo mwaka ogo ebintu bingi balimu ensonga za mafuta mulimu ensonga z'okwongera nyo amakolero na daraga ebyobulimi atera mungeri emu n'okutunuulira ensonga ebyobulambu ziko sa atene enteekateeka ya security bagamba singa banakola kwebyo owamuno okuteka ensimbi mu bantu babulijjo binza okwongera oboli awo okwongera eggwanga lino okubeera eri omuzinzi naddala mu bajeti ejja bagisuubira tejja kuba ya trillion 5.2 ne miliyoni ngalu ne biliyoni ngalu 7 ne miliyoni nga 7 n'obutundutundu obujamu yenteekateeka gye balina era ye document gye ba presenting ze mu parliament yeggwanga ku nsonga za bajeti abamba tugamba tikasitota niko okuwulira ensonga ezo tandika nawe okunoonya wawo oyinza okugwa w'oyinza okulembekera okusobola okulaba nti oboolyawo bajeti eyo eyina engeri gy'eneekugasa singo gano okutandika kati neegwa obugubine bagisoma oyinza obutabaako kyofuna at the end of the day. Mu studio zona ku lwaleero tuli mu lunaku lwakuna ensonga ziba zitambula ez'enjawulo naye twakugamba nti omwaka guno oba omwezi guno tugenda kutunulira nnyo ensonga nga bwe zitambudde mu mwaka ate n'okutunulira ku nsonga ezimu mu ngeri ey'enjawulo. Waliwo gurupu z'abantu naddala abantu abawangaalira mu ghetto. Ghetto guba mugoteko gw'abantu n'osingana obuyumba 10 nga buli mu katundu akatono ng'abantu n'okuyingira mu nyumba zaabwe bayingira bakutamye bati bazaalirayo abaana bakulirayo abamu ne basobola okufuuka ab'enjawulo naye nga mbeera ya bugubi abantu abo tebasobola kumala gakulaakulana abantu abo bwe tutuuka mu nsonga ey'okuba n'obumenyi bw'amateeka eyo gye bitandikira abaana banyugunya eyo gye batandikira ate n'abawala bambi abeegatta mize emibi n'obumunu abukwetunda wesiŋŋanira nga batandikira ddala kuva eyo. Enteekateeka nyingi ezijja nga zibasosodde ne batasobola kubaako ngeri yonna gye bayambibwamu. N'oku lwaleero tulina abavubuka babiri tulina Nyombi Ivan onono nga yakulira yomwogezi w'ekibiina kyabwe ekya National Ghetto Structures. Baina mwente kateke yoko yoku makuma okubano obukule mezo usoro kubako wabatusa oboli yao. Atera ne mkulu Kaliango Shafik onono nga ye coordinator wawe okongera kwa kumakuma ghettos ezenja ulo. Tuke na kugela kubula mba ghetto. Omuvubuka alimu ghetto ainza kuvaya atia okusobola okubeera ow'omulembe. Ngo omuvubuka akulidde oboli yao mchifechera chona kubanga tuba tuwala nti nabo bantu atera nabo bana Uganda. Nsa kubaba soke batubuzeko, butere tugende maso. Nensonga kana nike ne mkulu Nyombi Ivan otubuzeko obuza. Abalabi baffe aba BBS Terefayina amanya ganze Ivan Nyombi nganze honorable speaker National Ghetto Structures atenga nze division coordinator wa kila division. Hey, sabo na mugete yo aka honorable mukesako. Honorable echo mwogezi yena. Nze sogelera kibiina. Zino structures zili Kampala metropolitan areas. Awo gamba ndi yino kufuka honorable musongezo. Kale tugende wa mkuru Kaliango Shafiki. Mkuru mukibi sibo nkulamusiza era tuyanze omukisa guno ogutuweereddwa. Amanya nze Kaliango Shafik ngera nze ssentebe w'ekibiina kino ekya Ghetto Structures mu Uganda. Wewaawo kakati njagala tusooke tufune ku kifaananyi kyawo mukansoke ne mukulu Kaliango. Mukulu Kaliango, ghetto yawa gy'obeera mu oba gy'osibuka? Nze nsibuka mu ghetto ya Good Shed ku ssaawa ya kwi. Era awo nze we nakulira obulamu bwange bwonna we mpangaalidde otuuka we ntuuse ku bukulembeze buno. Nola banga sobolo okulowooza tino omwana wa bulijjo asobola okulowoozebwako kuba abaana kye bayitamu nkimanyi bwe bulamu mwenkulidde. Mukulu Kaliango Shafiki wa Good Shed ku Good Shed yao wali wasibuka omubbi owa buli kika nga tusobola kuva eno ku nasa n'okkirira n'otuka ku ssaawa ya Queen n'oyitamu ogende katwe ng'otambuza bigere n'osigaza essimu n'osigaza waleti nibiba binusu nga tubisigaza mwali basajja bazibu nnyo. Kangende wa mukulu Nyombi wa mugundi yawa ghetto yawa zema mu ghetto ye kasokoso kasokoso side ene ya Kireka abano between mbuya yes mbuya
ne Kasokoso, it is a parish in Chireka. Simba mwari mugeno kuba mbege konjukira story yali ya National Housing eta kabiri 13. Lo mwari mugeno kuba jajange mamelito mugerwa. Ba mwambano muku babaga mwari mugenda kumutabusi. Ensonga zetaka zali zikutte wansi ne waggulu nga abantu bali confused. Gwe bali basubira okuba nti abayamba. Ate bonga bal funya maulire nti ali ku side ate rwanyisa. Atugama na abasulanga ku lubalaza. Nga tayina nyumba mu Kasokoso. Nenga kubaza lwo muntu wabwerwa okwatuna nasula nobane budde nbucha. Yabeeranga muzibu nyonga. Aimira masogo wa police bwati. Ato yabeera muzibu nnyo lwensonga ye abalaba we uwe. Kulubaza lwo muntu. Era alwana nnyo nokusinga omuntu ali munda. Twakatunuulira obulamu. Obulamu bwa good shade. Obulamu bwa Kasokoso. Mwaita mutya mu bulamu obwo. Okutuka nikati musa muri basajja bakulu mukuze mukakasa ba mwini mizo pa mina na abana ekisoka kya byonna obulamu bwa ghetto si bwangu ghetto life omuniga akera kumacha kyo kigambo kya ghetto muniga yes, yeah. Na anonya ne wagenda okulyanga tayinawo ate mu ghetto buli ebbulwa ly'emirimu bwe libeera eringi ate n'obwegasi bubeera bungi oba kyeŋŋamba ntegerekisebyomukwano yes kati ng'ate bw'otunuulira ensonga z'obwegasi zibeeramu okusipendinga ebigambo osobola okubyogera byonna n'obimalayo demu n'agaana ebigaana nga kijja kuwaliriza ogende ku bbala onyakule otwalire oyomola bakwegaana obo ntegera bulungi kakati ife lwaki tusobodde okuba wano olwaleero nti tuyise mu bulamu bungi nnyo oyogedde ku kya obutabanko obwali e Kasokoso we are the same people era abangi bannaffe baatufaako naye nno ng'ate gwe basinise mu kikolwa ky'okulwanyisa gavumenti bakwadde emitwalo emeka ebiri tukume ebipiira bannanga batutwalako ewaffe naye nga gwe bagamba okwokya toyina wadde ejiiko y'ettaka naye olw'okuba nti oli desperate ojabuzi era bw'otunuulira mu makomera ebiseera ebiyise emabega nga tulaba forminga ghetto structures 70% bali ba ghetto youth naye nga tebalina g'ogamba nti ono baamusiba gwakubba ttaka kunyakula busimu bumenyi bw'amateeka bubbi kubagamba mugende mwokye ebipiira mulwanyise gundi ono aveewo naye ng'okolera kyemeka kyebiri nga bakutwala obadde olina omukazi bakukwata bakuvugirawo tugeze paka kitalya naye nga n'omukyala gwolese waka talina daily earning nti ne bwe mbasiriwo okumala omwaka famire yange asobola okubeerawo ogenda okuva gy'oli gye wamuleka nga bamutegulawo dda oba ntegera kye nkugamba bwakuyamba nadda ajanabirwadde so obulamu bwa ghetto si bwangu naye ffe lwaki tusobodde okubaako wetutuuka twasooka ne twetuuza ffe nga ffe tugamba lwaki gavumenti ghetto egirwanyisa nti gavumenti yazuula nti abantu abekuŋŋanyiza ewamu nga tebalina kyebakola it's one of the sources of insecurities bamuplaninga kukyaba talina mirimu era bamuplaninga nti enkya tugenda tubbira e Kasokoso mwakeranga ne mwekuŋŋaanya ewamu ne mudda mu mboozi emisana tugenda kalumira luddawa lero emboozi yaayo nkwakyo okaluma mu mambe kakulya okaluma yebeera nkwakyo nfuna bulungi okwaka kabakali eri oboga kunjaga mtereevu kale tulaba nti ebyo byonna byonna abaana betwakozesanga bafeera twali bakulembeza okuva edda nolaba nti abaana fine bagendanga ne bakomawo bakolanga bye bakola byonna naye nga tulaba tebirina kkubo lye bigenda tutwala nga future temulina mukulu Shafiq omuntu alaba Terefayina ku good shade house yenkunyonyodde kyali kya bubbi era nali naani wano mabegako
nga nyumia no yali ajali mulya nyama meya wa Makindye division bwe yogeranga ku gali abantu ze bayisanga mu bitundu ebyenjawulo ne babba abantu nebisa bino bya covid abantu babanga abantu mu ngeri ezo tunyumize ko ku mbere eyo ngoli ku good shed obulamu bwa good shed mukulu mukibi tebubadde bwangu ge mazima amatuufu nti obubbi kye kibadde yebadde daily routine kimukwaga se Nenga atepo genda newe tegereza omuntu kyayogerako kiba kitofu nti bamubba na ye ebadde nga center eyababbi mu Kampala muntu abadde ave Makindye nava ekawempe nava olokuba eyo center baba ina babala tigundi agenda kolerawo budde bwe buti gundi agenda kolerawo budde bwe buti naye kyennaku nga ate abantu abawangaalirawo oba oli awo sibabbi Obo kitegeera kye nkugamba. Nti naye bano bayinza okujja. Waliwo abayinawo amaduuka, abayina emmotoka zaabwe, ebyo bitipa n'ebirala. Naye mwe mwabalanga ne mugamba nti awe Makindye yaliwo leero okuva ku makya saawa paka saawa ttaano. Kati bw'otunuulira embeera eyo, nti abantu bava e Makindye, yes. Najja. Naye ng'oba oliawo oyinza n'otya omukola ki? Omugambako kubanga bo bayina engeri gye babadde nga bakubamu security. Namanya nti nno kati buno budde bwa lanchi buno budde bwe buti ne bajja ne bayisaamu igaali ne bagenda. So obulamu bwawo tebubadde bwangu nnyo abantu kaba kubadde kungi n'okwewaayo ng'abakulembeze b'omugeto ogamba nti kati ffe katuveeyo tulabe nti tutereeza erinnya lya ghetto. Disibuli yali mu ghetto nti mobbi. Naye ate abantu bangi abali mu ghetto nga be bakosebwa. Kubanga gojaze Makindye ojobe kitufu ngoli wa mugeto ye Makindye bayole abagudu shed kati bwe bajjo okuyola bayola abagudu shed be basanze obo ntegeera kye nkugamba ntegeera bulungi nti mu mbeere eno eyokubeera mugeto ne mukola obumenyi bw'amateeka bonna oba ne babukola nga babukola ate era abongera okunyigizibwa mu mbeere eyo era be bantu bennyini abali mu bulamu bwa ghetto nzoyinza okunziba kakasimu neŋŋenda naye abalala abasigadde mu bulamu obwo bano gy'okuyoola bagenda kuyoola famire zonna eziri okumpi awo eziwangaalira awo y'ensonga lwaki twesoolayo ne bannaffe we twakwatagana ogezaako okulwanirira omuntu w'omugeto abakola ebikyamu gye bali era tutuula nabo ne tubanyonnyola nti omanyi kino si kirungi bangi bakigezezzaako bangi tukigezezzaako ne tulaba nga tekiyina gye kitutwala kati essaawa eno katweweeyo tutereeze eggwanga wamu n'ebitundu. Gye buvuddeko emabegako abajjukira obulungi Ageesigika Kayihura yasabayo konsenti ne zimuweebwa okutandikawo emirimu egy'enjawulo egy'abavubuka abaali basuubirwa nti baali benyigira mu bumenyi bw'amateeka. Abamu ne bakolera washing bays, abamu ne bakozesa workshop eza welding, enteekateeka yatwala ensimbi zaali mpitirivu ez'omuyi w'omusolo. Ate era mu ngeri y'emu ne wabeerawo n'embeera ey'okubateekamu ba crime preventers ne babanoonyera ab'omu ghetto nga bagenda mu crime preventers. Mu embeera eno mwagyenyigiramu oba mwabitunuulira nga mulaba bintu bya gavumenti temubyetaaga mu kiseera ekyo? Ebiseera ebyo enteekateeka eyo we yaliwo. Abasinga tetwagyenyigiramu olw'ensonga nti ffe gye twawangaaliranga bye twakolanga twalabanga byebisinga oba ntegeera bulungi tolina kyokola ki tolina kyogamba olina bakugamba nti tugenda wano tugenda funa ebirungi tugenda kola bwe tuti ebeera mboozi yo ggwe nga ggwe bwakuwa emidaagi ebiri olumbe ogenda osaleko kyokoze eki kyosazeeko naye omulundi guno eno lwaki ghetto structures eyina essuubi eri lwaki mugirowooza nti eyina essuubi yes one twagenda okulaba nti n'ezo ssente ez'oyogeddeko ezajja kituufu zajja naye olw'okuba nti tewaliwo leadership mu ghetto kyova olaba tezalina results for example bakutte million 10 bakiwadde kasokoso bakiwadde Ivan as a person Ivan njagenda abanambeera ku lusegere benja okuwaako bawe ku nkwakyo bakakane kwabwe mmanyi bye baagala gufuke mukwakya mutya leader bamuba mu bitatyo oyo abeera nga bakulemberamu akagulemba ka gurupu
Commander. Shafiq wabera na commander. Commander. Yes. Commander Shafiq. Commander Shafiq. Na kati ndi commander. Nemusawa elo. Kati tuwa kana muko kwa tuwali tuwelonda wero. Kati wali commander agezako kutereza. Of course. Yuhu walinga commander adumira abagenda okulumba. Tugenda ku mulamu nchako mawo ne abakulu bano twagatunulire obulamu bwabwe kati buyinza kukyuka butya bayina nteekateeka ki basikiriza batya bannabo abalala okuba nti babeegattako okutambula obulungi ate okukyusa obulamu n'okukyusa ekigambo Ghetto oboolyawo kireme kutunulirwa ng'ekigambo kitalina makulu eri bannayuganda bonna okutwalira abamu.